Kadama TV kitalo nnyo ddala omuwala gwe mulaba mu kifaananyi awo nga ku Facebook abadde yeeyita Potable Shan abadde abeera Saudi Arabia kigambibwa nti yazze Uganda n'amalawo olunaku lumu n'afa. Kibi nnyo nti omuntu okoze contract yonna n'ogimalako wagenda kubeera nga okyusa obulamu bwo. Ofune kasente okomewe Uganda obeere ng'olina ebintu ebirala by'okola naye ate n'obeera nga mu kukomawo okubeera nga naawulya kasente ko k'otobedde ate ofa. Tugenda kutunuulira ensonga ezibeerawo oba ensonga ze tulina okubeera nga tutunuulira mu bintu nga bino nga biguddewo. Tukyeyongera okugamba nti kitalo nnyo ddala olw'omuwala ono okubeera nga yafudde. Amannya Potable Shan ku Facebook ge galiko, sobola okumunoonyaako n'omulaba naye nga kigambibwa olunaku lumu akomyewo Uganda avudde Saudi talina na kyeyategedde, talina ndowooza yabadde tanaba na kubeera ng'alambula na kubanganda ze, tanaba na kugyayo sente ze ku akawunti, tanaba kubeera ng'ayogera n'abaada asukumira sente ze n'abeera ng'afudde. Okufa kwa buli muntu era buli muntu yenna agenda kufa. Naye waliwo olugero olugamba nti Katonda akola ki? Ayamba yeyamba. Tugenda kutunuulira ku nsonga ezisobola okuleetera bakadaama abamu okufa nga ekintu kino kizze si lwakuba nti yentuuko yo, naye tukkiriza nti Katonda buli bw'ofa Katonda aba olunaku lwe yakutegekera. Naye tetujja kugamba nti ŋŋenda kuva wano neesuule mu train oba neesuule mu mmotoka, emmotoka entomere nfe ŋŋambe aa olunaku lwange lwabadde lwero. Kuba bagamba Katonda yamba yeyamba. Gw'oba onooba oyagala okutesitinga Katonda nti kale kanneesuule nve ku kalina ngwe wansi ofe ogambe nti aa olunaku lwange si lwero, ne bwe naava kalina n'engwa bwe lubeera nga si olunaku lwange sijja kufa. Nze ŋŋamba ekintu ekyo tekikola makulu. Okufa teeka, buli muntu agenda kufa, naye waliwo ebintu bye tulina okubeera nga twegendereza n'ogendereza n'ogamba nti ekintu kino kankyegendereze. Shani yafudde, tuyinza okugamba yabadde entuuko ye, tuyinza okugamba waliwo ebintu ebyagenderedeko, tuyinza okugamba Abawarabu balina kye baamuwadde, tuyinza okugamba nti be yali asukumira ssente balabye ng'akomyewo nga sente ze teziriiwo. Byonna bintu byakuteebereza. Katugenda kuyita mu jjeno twogere ku kintu omuntu kyewalibadde weegendereza ng'oli Ebuwarabu ng'oli kumpi kumalako kontrakiti oba oli kumpi kudda Uganda naye nga otuuse e Uganda. Katutandikire Buwarabu. Bakadaama bangi abavuddeyo ne bagamba nti babawa obutwa. Ekintu kino oyinza okibuusa amaaso naye gye kiri. Omuntu nakususpectinga okukola ekintu, omuntu nakususpectinga nti nno obadde oyagala bbaawe n'akutereka n'agamba lw'oli bw'ogendayo nja kuwa akantu bwe kati kirigwereyo wamu. Abazungu balina eddagala ng'asobola oddikuwa n'omala omwaka mulamba ng'olina obutwa mu mubiri n'ofa, n'omala emyezi mukaaga nga bugenda bukukutula mpola, body organs zigenda zikutula mpola body organs z'olina mu mubiri gwo. Ye nga kiplanning nagamba nkoze ekintu kino naye ŋŋenda kikola mbuzeebuze obujulizi. Simanyi oba mulabako programs ng'ezo ng'omusajja yayongeza insurance ya mukazi we, oba omukazi n'ayongeza insurance ya bbaawe mu bbanga tono nnyo mwaka nga gumu omusajja n'afa. Bagenda okinoonyereza nga amuwa obutwa obumutta empola empola lwakuba ayagala kufuna ssente mu insurance. So ebintu bino bibeeramu. Oyinza okwesanga nti wayinza okubeerawo ng'oli ne mama neyefuula nti akwagala naye nga yasuspectingako nti wayagalako musajja we n'asirikira ekintu ekyo. Bw'asirikira ekintu ekyo n'agamba lw'oliba oddayo contracting eweddeko ndikuwa kano kanyo kawulire, n'otuuka e Uganda n'ofa. N'obeera eno Saudi oba n'ogenda Jordani mu nsi zonna zonna ze mbeeramu ez'Abawarabu kata n'ofuna ekirwadde kiwaye ne kigenda nga kikulya mpola mpola n'otuuka e Uganda nga yentuuko yo Katonda agagamba ogenda okole okomewo wano e Uganda ofe. Ekyo nakyo kiri awo. Ne wabeerawo ekintu ekirala nti Ebuwarabu eno
tuyina embeera gye tuyitamu, embeera ya stress, embeera ya pressure, nga wafuna pressure naye nga tomanyi nti wafuna pressure. N'otuuka e Uganda nekubire e Uganda nga wakatuuka. Eyinayo ensonga ekyali awo. Bwe tuba tubudde Buwarabu kuba buli kimu kisoboka, nabagamba tewali ku nsi tewali kintu kitasoboka. Oyinza okutuuka e Uganda, eddiini egamba nti shiriki gyali, shaitwani gyeziri, ebintu byonna ebyo byawongo weebiri. N'otuuka nga waliwo omuntu yali takwagaliza kubeera ng'ogenda bweru, kubeera ng'okomawo wano, kubeera bulungi. Ne bakola ebintu bino bye tugamba ebya sijja gamba eby'ekiganda, kuba buli tribe erina ebintu by'ekirogo. Bakolera ebintu by'ekirogo, awo n'ofa. Ne wabeerawo ng'omuntu yennyini gw'obadde osukumira ssente, ng'akimanyi ssente teziriiwo, naye ayinza okuwa obutwa, n'ofa. Nga ddala obadde okwata ssente zo n'ozisukumira omuntu oyo, nabaleeterako ne ka programu awo akaali nti ne kadaamu yakafa, in fact waliwo kadaamu awo yakafa, yali ng'asukumira bbaawe ssente, kansuubira mmujjukira, bwe nakamala okubateerayo ng'amusukumira ssente yazirya, mala okuzirya, yamusala busazi bulago. Kati njagala olabe nti omuntu waba talina mutima ogwo gusala bulago, oba ng'atya ng'akati oli yali munywa njaga, okuteera obutwa mu mmere oba mu kyokunywa kyo kibeera very simple. Eyakavaawo tannamala na wiiki, mukyekinge ku stories zaffe zetujja tubateera Kadama TV. Omulenzi gw'ayagala bwato kye yamukoze, nga bulijjo amusukumira ssente, yagenze zimubanya nga teziriiwo. Kati oyinza okwesanga n'ono abadde alina gw'asukumira ssente. Tetugamba nti bwe kibadde, naye tubalaga kiki ekiyinza okubeerawo. Omuntu gwe kitannatuukawo, gwe kitannaba kubeera nga kituukako, beera nga mwegendereza. Bw'osukuma ssente otuuse Uganda, otuukiddemu bw'obadde osukumira ssente nga tonakakasa nti gye ziri. Kuba omuwala ono ekyamuse tekinnabeera nga kimanyika, ate kiyinza n'obutamanyika. Kuba postmortem report eyinza obutavaayo, bayinza n'obutamutwala mu ddwaliro okunoonyeza ki ekyamuse. Mulimu abantu abalina ensaala, balina ekiiso, ng'omuntu takwagala just because yali alowooza ogenda kubeera failure mu bulamu. Bakadaamu abasinga bagenda ebweru, ayinza okugenda ebweru nga bbaawe yennyini yali akimanyi nti akomye. Mikwano gye yennyini baali bamanyi bakomye. Bwali okolera nga wava ku mulimu n'ogenda ng'ovudde just ku mulimu, oli ne kimuluma nti lwaki avudde ku mulimu gwange, naye ng'ate naawe ogenda kweyiiya. Ne wabeerawo omusajja n'omuddukako nga onaawe olaba omusajja talina future, n'okomawo e Uganda n'abeera nga naye takwagaliza. So bakadaamu okuva kwammwe Uganda ne mugenda ne mukola eyo, n'obeera ng'obulamu bwe obukyusizza, ekyo kyokka kiruma omuntu. Nga waliwo omuntu eyali ayagala obeere mu bulamu obwo obw'okubonaabona. So ensonga nnyingi nnyo Kadama z'olina okwegendereza ng'oli e Buwarabu ng'ate otuuse ne Uganda. Bw'otuuka e Uganda, beera mwegendereza nnyo ku bintu by'olya nga wakatuuka. Beera mwegendereza nnyo n'abantu b'otambula. Omuntu akukola ekintu ye muntu oyo yennyini akulyawo, ye muntu oyo akuwujja obunyama, akulyawo wennyini ajja okukola ekizibu. Kuba omuntu gw'otamanyi tasobola kukola kizibu, kuba n'entambula ze aba tazimanyi. Naye omuntu akumanyi endya, otambula otya, emmere ogijja wa, biki by'onywa, yennyini yagenda okukola ekizibu. Mwegendereze. Bw'akakomawo e Uganda, manya abantu b'obeeramu, kyobola abakadaama abamu asooka n'asirika, n'amala n'emyezi ng'esatu nga tebamanyi nti ali mu Uganda. Sigamba nti babeera n'emitima emibi, naye oba weewala abantu ba mitima emibi, kuba abantu tebaagaliza. Kitalo nnyo ndala ekya Potebosian yafudde, naye tukifunemu ekyokuyiga. Tetunnamanya kiki ddala ekyamusse, naye tukifunemu ekyokuyiga nti lunaku lumu ovudde Saudi ogizzeeku enjoying a life yo, osobola okufa bw'otegendereza. Tukimanyi nti buli muntu alina entuuko ye, buli muntu agenda kufa, naye bagamba Katonda ayamba yeeyamba, weeyambe. Toweesuula kuva ku kizimbe ogambe kango wansi sijja kufa, oyinza okwezanga si entuuka yange. Temugezesa Katonda. Kitalo nnyo ddala.